Fiye ne AlienSkin byakomawa. Siruwagala nina hiti ezimala n'endala ze ngenda okukola. Wangi saagala sikyayagala. Ninolimba ne fi. Ninolimba ne Lilian Mbabazi. Ninolimba ne Bene Rwanda. Wangi olwo balusigazi siwagala. Akalolo oluyimba mwakera ku makya ne mugenda ne tulunaayo. Saawa 8 nali kufango. Kyekyakuggya ku luyimba olwo ebyaddala mullo ng'abantu bano balaba abulire lwaki collaboration ya Fango ne Wajisula boyiwanga agatta n'atagatta. Akulive byakutabukako. Akulive namugamba tandi. Presenters, wake up. AlienSkin abalabisa. Unfortunately mwenna mulemeddwa kibuuka nti mumukuba ku TV n'asirika. Ye wajja ku time ye waavimbira ng'agamba Fifi simwagala ku stage nga nninnyayo. Definitely Fifi aba alina okuvaayo olwo bakulabisa. Abantu bounce bali wali ng'ana. Nze nandibadde nnyingiriramu wa. Musajja watu size yange ogiraba. Nadde n'ekisumuzo n'akagula akamotoka kapya ekisumuzo nkiyina. Yiyo sinaba nagisasula gimalayo. Banjimbe nina iPhone yange bagitwale. Pima because all fight gye yalimu was uncalled for. Kitegeera tali tekyetaagisa. So waliwo sirwa kweyingiza mu ntalo eziteetaagisa. Mubuuzo ba King of the Mic zonna zaabadde nazo yali ankubiddeko nampa invitation ejja netwalayo nenemuwagira. Mubuuze nze events zange white party ze nakakola yakajja kumeka nera nsigala mwagala. Kitegeera anangirako ku TV ze oba wonna wabeera nange nemulangirako nate nze nengoyinga extra mile ey'okujja ku event ye. Mubuuze ku white party zange yakajja ku shows meka. Kitegeera nze Kats mwagala mulo blood nganze buli omu alina eddembe okulondawo studio gy'akoleramu right. Nze mpozi bwagamba nti tetulina kye tumuyambye nze nkiyina olw'ensonga nagenda ne muyimbirako ku concert ye ku bwereere. Bobby Wine yamupostinga naye ku bwereere kubanga you know what it means okufuna post ya Bobby Wine. Buli omu asobola okwongera ku muntu mu ngeri ye ate ffe tetukola bantu kutusiima wabula tukola ekyo ekituufu era ekyetaagisiddwa okukola mu butuufu bwakyo. Amazima gali nti MCKats ne AlienSkin ba mikwano nchiddamu. Those guys are friends. Tebabasiriwaza, tebabazanyira ku bwongo ako kabadde kabadi. Nyongera okubajjukiza nti MCKats yali yagwa, Fiye yali yagwa. Kati basasula AlienSkin asobole okubajjayo. Okitegeera ne bakola oluyimba olwo ne banoonya engeri y'okuta oluyimba olwo ekyababuze. Basooka AlienSkin ne bagenda ku live ya AlienSkin ne boogera enkeera MCKats nateekawo embeera ku champion Ogudo. Wamala oteekawo embeera ku champion Ogudo neyefuula mutakyakwatagana nani ne AlienSkin. Kati okwefuula ntakyakwatagana ne AlienSkin namugamba sigenda kuwa luyimba. Olowooza balukola tebalwagala? Omutula bana mato mutuyita puusi. Ekyo ne balaba nga tekiwedde ne bagala oluteeraawo naye nga audience tebiwadde nnyo matu. Kakati MCKats ne yeefuula mbwalanga ekivulu kya Prima. Ekivulu kya Prima kye yabadde alanga oyo Piraawo gwalanga. Ekivulu tekinnafulumya na posta ne deeti tennafuluma. Shiba kye yali asalawo mulangirako baakikola tebaakikola. Kakati kivulu kye yabadde alanga ekyo ekituuse ekyatuuse n'omulemeseza omuzindaalo okuta. Mwe temulaba nti batuzanyira ku bwongo. Mwe temukimanyi nti akabadi mu music nako it's a way of kutunda music, it's a way of attention. Musobola okubeera nga oluyimba muluwulira. Mbabuulira bagenda kuta oluyimba olwo bwe bamala oluluta buli omu agenda kwagala oluwulira ate balupushinga aba. Sabo Kats yavuddeyo n'agamba mbu oluyimba sikyalwagala wondaga bad energy oluyimba sikyalwagala Kats eno industry nga tugiruddemu naffe kati ba tiktoker we are experienced tulaba bulabika bad ne tumanya mbogenda mugulako cyberbullying simanyanga ni harassment. Cyberbullying, how did he cyberbully you? Cyber jiramuwa AlienSkin yabadde akuta omuzindaalo ng'ayimba era kujja ku stage mulala omusango gwa cyber
gubeera gwa internet omuntu ng'omusango akozesezza computer n'akuvuma oba n'akuvoola oba n'akukolako any violation gwomusango gwa cyber ogugiramu AlienSkin abadde akuta essimu n'akulabisa ogwomusango gwe yakoze okukusitula n'akujja ku stage baguyita cyber yagambye ne assault ogamba assault yakukubyeko AlienSkin gwe wawaabidde yakkoonyeko bw'aba yakukonyeko tulage ka video AlienSkin yabadde ayimba abakujja ku stage ate bakusitudde busituzi they just carried you okujja kwe tugambe n'okusitula omuntu ku stage nagwo musango awo wongenda kuwuliriza MCKats mulekerawo tusiriwaza banange tubakooye muludde mu industry mba mukaddire mutuule okitegeera AlienSkin yawulidde oguddewo omusango n'akola live n'akuyimbira nze siitya ani gwe bawabira omusango n'atatya ddenja ani gwe bawabira omusango n'atatya ddenja ojjukira neno AlienSkin we baali bamuguddeko omusango nga takyayimba nakuyimba nga yeekweka abantu ne batandika omusekerera mbu otya ddenja kati mukwano nze AlienSkin mwagala nnyo am his die hard ate ndi faani we naye bw'aba akoze akabadi nkamanya bw'aba byaddala mbimanya